Olwaleero twogera ku bukulu obw'ekkanisa ya Kristo. Era njagala okusoma ekyawandiikibwa okuva mu Bebulaniya esula 10 n'olunyiriri olw'25 obutalekanga okukuŋŋaana wamu ng'abalala bwe bayisa, naye nga tubuulirira era nga tweyongeranga okukola ebyo bwe tutyo nga bwe mulaba olunaku luli nga lunaatera okutuuka. Obutalekanga okukuŋŋaana wamu. Olwaleero twogera ku bukulu bw'ekkanisa ya Kristo, naye ekibuuzo kiri nti ekkanisa kye ki? Olumu nagenda mu kkanisa emu wano n'amasomo gaffe gano agw'obuyigirizwa nga tubadde mu kubuulira enjiri okumala akaseera. Wiiki ze twamala omukaaga nga tukolagana n'ekkanisa eno wano mu Colorado Springs, twali tumaze okusimba ebibiina 20 mwe twasomesezanga amasomo gano ag'okubuulira enjiri. Kati okumala emyezi twali nga tukolagana omu n'abantu abo. Omusumba olunaku olumu kegamba nze yantabulatabula yanneewuunyisa bwe yayogera bw'ati. Yayogera ku kifaananganako bwe kiti ng'agamba nti omanyi Bayibuli egamba nti Mukama bw'atyo n'agattanga ku muwendo gw'abo abantu abaalokokanga, nti naye lwaki abantu bano tetubalaba nga bajja mu kkanisa yaffe? Nti Mukama yagattanga ku kkanisa buli lunaku abo abaalokokanga, naye nga ffe bwe twabeeranga eri mu kubuulira enjiri ng'abantu balokoka, abantu munnange nga basumululwa. Naye omusumba ye kyeyali ategeeza ng'agamba nti naye ate lwaki tebajja wano mu kkanisa ku lunaku olw'essande ku makya mu kizimbe kino? Kati ng'atenze mu kutegeera kwange ekkanisa ng'atenze kyange kyali kyawukanamu nnyo. Bwe yayogera ebigambo ebyo nange muli kyantawaanyamu. Kati naye natandika okubeera n'ebibuuzo ebigamba naye amasomo gano ge tulina ag'okufuula abantu abayigirizwa gakola? Obulamu bw'abantu tubukumako nga tukoma ku bantu bano bonna, naye ate ku ssande ku makya nga tebajja. Nange byali bitandise okuntabula. Kati awo ne nsalawo ne ngamba nti ŋŋenda nno okutandika okukola okunoonyereza nnusome ku kigambo ekkanisa kiki kye kitegeeza. Kaakati nno kino kye nazuula. Nazuula kino. Ne nzuula okuva mu Baluumi essuula ey'16 olunyiriri olw'okusatu, Bakolinso ekisooka 16:19, Abakolosaayi 4:15, Firimooni 2, Ebikolwa by'Abatume 5:42, Ebikolwa by'Abatume 2:22. Bayibuli etulagira ddala nti kkanisa bwe yeetandika abantu basisinkananga mu mayumba g'abantu. Olwaleero kimanyi nti waliwo amakanisa nga go gali mu maka ate era nga waliwo n'amakuŋŋaaniro agalimu abantu abangi abakuŋŋaanira awamu. Naye ekimu ku kyasinga okunkwatako ennyo nze kye kino. Neetegereza ebyawandiikibwa bino nga bitunuulira ddala mu kkanisa nga bwe yasooka. Kyabanga ekibiina ky'abantu ekitono abaakuŋŋaaniranga mu maka g'abantu. Kati ne nsalawo ne ŋŋamba nti kati nno ŋŋenda kukolayo essomo nsobole okuzuulira ddala kiki ekigambo kkanisa kye kitegeeza. Kiki ebyawandiikibwa kye bitegeeza bwe babyogera ku kigambo kkanisa? Kino nno kye nazuula era ŋŋenda kusomako katono. Nakijja mu kitabo ekivuunula ebigambo bya Bayibuli. Kibuli muntu yenna asobola okusonyiyibwa okubeera nga abadde atabuddwatabuddwa n'amakulu g'ekigambo kkanisa. Ekigambo tukikozesa mu ngeri nnyingi. Kitegeeza ekizimbe ekiri awo, ne tugamba nti ekkanisa esangibwa ku luguudo lw'okuna, oba ekkanisa esangibwa ku luguudo lw'omunaana, oba kiyinza okutegeeza abantu abali mu mugendo ogumu ogw'okukkiriza, oba ababaputisiti, oba kisobola okutegeeza wagenze mu kkanisa ku lw'essande. Kitegeeza nti olwaleero mwasisinkanye, mwakuŋŋaanye ku ssande. Ekitabo kino ekivuunula enyiriza Bayibuli kigamba nti tiwali kyonna ku bino kuliko na kimu ekiri mu Bayibuli. Kati natuuka nange neebuuza nti kati kino kitegeeza ki? Kati ekigambo kkanisa olwo kitegeeza ki? Ŋŋenda kubanga nkyogerako kigamba bwe kiti nti olw'okubanga abantu bangi nnyo balowooza ku kkanisa ng'ekizimbe omubeera enkuŋŋaaniza ekinnaddiini kusinga ekibiina ky'abantu abajja ne babeera mu kusinza, kati ekigambo kkanisa ngeri gye kivunulwamu kiyinza okubuzaabuza. Kati bwe nagenda eri mu Luyonaani ne mu Lwebbulaniya, ekigambo eky'Oluyonaani ekiyitibwa Kereziya, nakizuula nti ekigambo ekyo kkanisa kitegeeza omukuŋŋaana lw'abantu n'ekigendererwa eky'okusaba, okusinza, oba okubeera ng'amaaso gaabwe bagatadde eri Katonda.
Ekyamazima kitegeeza ekkuŋŋaaniro. Kitegeeza abantu abakuŋŋaanya awamu. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu ng'ekigendererwa ekibakuŋŋaanyisiza awamu kusinza. Kambeke ebirala bye nsoma wano bwegamba nti Ekereziya mu ndagaano empya kiyinza okutwaliramu omuwendo gw'abakkiriza bonna. Kisobola okukozesebwa era mu bantu abatono abasangibwa mu maka Waluumi 16:5 era kiyinza okuba abakkiriza abakuŋŋaanira mu kibuga ekinene. Kola by'abatume 11:22. Kati hano okweyongerayo kyogera bwe kiti nti olukuŋŋaana lwa bulijjo olw'ekkanisa olw'ekibiina bye babaali basisinkanye kati gye luva lutandikira leero mu Bakolinso 14:26 kati nga bwe baakuŋŋaananga nga buli omu abeera n'akayimba abeera n'ekigambo eky'okuluŋŋamya okubikkulirwa olulimi oba okuvunula ennimi buli buntu bonna nga bwe baakuŋŋaananga baabangako ne kye bagabana abalala bo nga bye beegendereza bye bawuliriza ebyo bigabaniddwa kati okugabana kisigalira ddala nga kikyali nsonga nkulu nnyo eri ekkanisa ng'abantu abawamu ab'okukkiriza. Abantu basuubirwanga okubeera nga balina kye bagabana n'okuweereza abalala buli omu nga bw'ati bw'akozesa ekirabo kye ky'omwoyo. Kati nno kye tuli mu kugamba ekyawandiikibwa kye kigambo waliwe natandikidde mu kusoma era bwe twabire tetwakatandika essomo lino ettono mu Bebulaniya 10:5 nga bwe wagambye nti mulekanga y'okukuŋŋaana awamu ng'abalala bwe bakola. Kale nno ekkanisa ly'ekkuŋŋaaniro oba be bantu abakuŋŋaanya wamu nga n'ekigendererwa kyabwe kwe kubeera nga basinza Yesu nga bamutendereza olw'okubeera nga bafuna okuluŋŋamizibwa okuva gy'ali ne batambulira mu ekyo Katonda okuluŋŋamya kwe babawadde. Era ekigendererwa ekikulu ng'eri ekkanisa eyasooka kyabanga kya kwezimba ffekka. Kati wulirire kyabeerawo. Kati kyenzikiriza nti endagaano empya kyeyogera ku kkanisa. Okusookera ddala ekkanisa eyasooka yali kkanisa mbuulizi ya njiri kiki kye ntegeeza mu ekyo. Kye ngamba nti abantu baabanga basaasaanye buli wamu nga bali mu kugabana okukkiriza kwabwe nga bagenda mu maaso n'okugabana okukkiriza kwabwe mu Yesu Kristo. Kama Katonda n'agatta ku kkanisa so si ekizimbe, yagatta ku bantu ba Katonda nga beenenya nga bakkiriza kati n'olwo ne beekuŋŋaanya wamu ne basisinkana babeere nga bezzaamu amaanyi okukozesa ebirabo byabwe eby'omwoyo okubeera nga baweerezeganya. Kiseera ebisinga obungi okubeera nga bassa kimu ekyo nga bakikola okuyita mpozi oboolyawo mu kyokulya era bo ne bagezesa ebirabo byabwe eby'omwoyo kati nno lwati ne balyoka babuulira ekigambo kya Katonda ebyo ne biddamu nga gye byatandikidde. Ne bakkiriza mu Kristo Yesu ne bakuŋŋaana. Kati bo nga si nsonga oba w'okuŋŋaanidde wa osobola okubeera mu kizimbe omuli abantu abangi oba waliwo abantu batono. Kanisa y'endagaano empya abamu baakuŋŋaaniranga mu maka tiyabanga nsonga oba bakuŋŋaaniddwa wa mu linnya lya Mukama waffe kubeera nti bateeka ebirabo byabwe nga babigezesa nga bezzaamu amaanyi okussa ekimu ng'era enkomero ya byonna kwabanga kuyimusiganya okubeera nga bazimbibwa. N'olwekyo ne nkizuula nti kye twali tukola okuyita mu kkanisa eyo nga tukola amasomo gano ag'okufuula abantu abayigirizwa twasisinkananga mu 2020 eby'okusoma Bayibuli mu kibuga kyonna kye twalinga tukola twalinga tusisinkana mu kkanisa 20 naye tetwasisinkananga ekkanisa ennyingi wabula twasisinkananga ng'ekkanisa emu emirundi 20 mu wiiki emu kubanga twasisinkananga ne mu linnya erya Mukama waffe Yesu okuzinganyamu amaanyi okutunuulira Mukama waffe Yesu okubeera nga tuluŋŋamizibwa n'ekigambo kya Katonda. Kati si nsonga oba kkanisa ki gy'ogendamu oba oli mu kkanisa ey'omugendo obanga eyo si gy'olimu oba osisinkana mugana amakanisa amanene oba oli kkanisa nga ntono oba mu kkanisa eno ekuŋŋaanira waka ebyawandiikibwa bitugamba nga bitulaba olunaku lulusembedde ennaku zongera okubeera embi n'ekibi nga kyeyongera n'ekisa kya Katonda kyeyongera okusingawo nnyo naye kigenda kubeerawo wano mu nkuŋŋaana z'abantu ba Katonda mu kkanisa nga buli mukkiriza yenna ayina ekitundu ky'ayina okuba ng'akola obuweereza obwa Kristo Yesu nga tuweerezeganya tuyimusiganya buli kinoomu nga bwe twezzaamu amaanyi nga bwe tutyo tukozesa ebirabo byaffe eby'omwoyo nga tuzizinganyamu amaanyi. Kati bw'obanga tolina bakkiriza b'okuŋŋaana nabo ekimuna ekikugwaniddwa kikola ne bwe muba nga muli babiri oba basatu nga mukuŋŋaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu mulina okukuŋŋaana kwegamba buli kiseera okukozesa ekirabo ky'ekyomwoyo obuteegulumiza naye okubeera nga tuzisinganamu amaanyi okubeera nga tutunuulira Yesu okubeera nga tusabiragana
Era waliwo bingi nnyo bisobola okwogera ku kanisa. Abakadde, abasumba, abalabirizi, bonna abali mu bukulembeze. Naye nno kigendererwa kubanga kye tubuulira leero. Kye tubuulira olwo tugamba nti gwe toyinza kubeera awo nga byonna byonna obikola okubyemalirira, nga toyinza kubeera awo nga kizinga, toyinza kubeera awo bw'otyo, Katonda tatonda nga kubeera bwetyo. Buli omu yeetaaga munne ng'ekkanisa ya Kristo ya Katonda era tuwezeemu amaanyi era tuweerezeganyenga n'okuyitamu ebyo ebirabo byaffe eby'omwoyo. Katonda akuwa omukisa, nkozaamu amaanyi, kisalawo obeere ng'okuŋŋaana n'abantu ba Katonda.